reading between the lines otegere amawulire agali mabega wa mawulire amanya gagambye sirinzeka babuzeko wasizo otya mukwano mukama katonda yebazibwe okubanga akuleseewo ng'okyali mulamu alina obujulizi kwegattako okugamba nti mukama katonda agulumizibwe eyakikoledde ate gwe ayinamuko okusoomoozebwa kugamba nti eyo embeera gy'olimu ate nayo bwetyo ekutwala butereevu mu bujulizi olunaku olw'enkya essaawa eddako eddakiika eddako bakatikitiki akaddako n'olwekyo okola kimu kyokka fuba okulaba nti ovuunuka embeera eyo ng'oli mulamu tolowooza ku kyakwejja mu budde tolowooza ku kyakusulawo famire odduke tolowooza ku kintu kyonna ekiri negative wabula mukama katonda akusobozesa okubanga olowooza butya bw'ogenda okuva mu nsonga eyo esenise nabwire ni mwana w'ebusitema disitulikiti bayebusiya ndawoheza kumwenengo ndawoheza ku balwaga boosi abahaadde abahaye mwezi mukyedinyo mwebala okudaha Salt Media kuno niko munyu kwechuli buli ludalo lw'ebbalasa pakolo butano kubaawo saawa kibe 12 paka kidatu kyechuli ate kikoto yeehale ikyemberi ku Salt FM Lawrence Mujuzi omwana w'obuhana mulala yengane omumbeja kasa nende aka black balumalume embosi yuwetaaga okubanga ihumbaha nise nabwire babuuzizaako nti mwasuze mutya mukama katonda yebazibwe olw'olunaku olupya lwatuwadde uvuka bwitidde leero afubye nozasize abwegezagezaamu ndi waayo sebo tambulemu ng'omusaamya okay itubagaliza olunaku olujjudde ebinonogo ng'era tutandika n'amawulire nga bwe gabadde mu Republic of Uganda ekizimbe ky'Emakerere kikyakubobya abantu omutwe bakyagenda amasano bagamba what exactly happened ekyatuuseewo speech ya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni abantu bagenze baddamu kugitunuulira mpola mpola ne bannamawulire because there was no time yajogedde ku ssaawa 2 ez'ekiro naggwa ku ssaawa 3 kitundu ez'ekiro ku lunaku lwa Sunday therefore okutandika discussion yabadde okugenda mawulire ag'emikutu egy'enjawulo yabadde nakubanga ekikolo olunaku lw'eggulo mpozi ng'ensonga ezayogeddwa nga waliwo omuntu agamba nti temuli nsonga yamukoledde naye pulezidenti asobola kubanga ayogera lwa mukaaga ayogera Sunday yogera ku Sunday okay pose Saturday kituufu yogera ku Sunday he talked on Sunday era amawulire ne gabeera nga gamukavalinze bulungi olunaku olw'eggulo oli yalinga yakogera bwati n'owulira akeetala aba LDU aba traffic abani bonna nga babeera mu keetala kati bwagamba nti ebyo bisigaddewo tuba twebuuza n'okwebuuza biki ebisigaddewo umanyi bw'obanga oli mu State House bw'oli mu State House tomanya ggwanga bwe liri kale gambye ababodaboda musigalire ku saa 12 nafande okyo mwami Fred Nanga era mwidde olunaku lw'eggulo ng'agamba nti ababodaboda saagala mwerabire mugende mu maaso n'okussa mu nkola ekyakafyu wammwe mugende mu maaso mukoma saawa 12 okukola nengamba ababeera mu offices boda ne ku saawa 3 tezirekeraawo ezo boda ziba zitwala bafande ku duty zisula atete ba boda ezitwala fe abantu ba bulijjo zikoma 10 nezo nezi nezitwala abasawo ate nebyazifanako saawa emuzigenda zitukulubula emotoka genda bakutomera bakuvuma ate tugamba nti ebyo president abimanyi kubanga abeera mu State House toyinza kukola statement nene bwetyo ebeere volo omukulembeze w'eggwanga kubanga enguudo z'olaba eza Uganda ziriko kamera ngadda mu kamera ng'atunula president ye yatongoza command center ngadda guni ng'atunula tugambe tewali wa byakwerinda buli muntu abeerawo waali eriyo report z'atasoma nti boda report in the city ng'odda ku ebyo osoma muki basse muntu abatasse muntu bakola mirimu gyabwe saawa 12 mu 2 era tugamba tobataataaganya kubanga ekibuga kino kitambulira ku boda this is the boda city bwogamba nti balekerawo oba otulidde obuzibu era baali bagamba nti bakoma mwezi gujja nsingeewo tekisoboka ekyo ekyaki ekya boda okukoma omwezi ogujja kati ate nti ensingawo ate nawe ekyokutte anti bw'otunuulira kati boda bw'ogigamba nti ekome ku ssaawa 12 ez'akawungeezi ng'omuntu wa bulijjo kafyu owa atandika ku ssaawa meka 3 ez'ekiro kati atambula atya ssaawa zino 3 ez'ekiro bakwata abantu abamenye etteeka erya kafyu nga taxi zijjudde bantu
nga boda nazo zitwala bantu nga ne bu special butwala bantu nga neza buyonje zitwala bayikiriza bali kubigere bokka kitegeeza nti boda zino zikola omulimu gw'amaanyi nnyo okwanguyirizaako bano abantu okubajja mu kibuga n'okussa ekitiibwa mu gali amateeka ga kafyu tugamba nti boda this city ekibeere tourist attraction yaffe yes fe abatambule ku bibuga ebyenjawulo bakuwandiikira what you look forward to Cairo batugamba the old taxi driver the taxman bavuga obumotoka obukadde bu Fiat 127 bwani obwo buloza tebukyaliyo naye nga babumanyi bu taxi bwe Cairo bwa mutawaana nnyo bamanyi ba Cairo otambulira ku camel tutegera engamiya ezo zonna bakulanga enjoy a ride on the camel enjoy a ride in the Cairo taxman ng'agenda waganya bwati mu bumotoka butono bwe buti bwenda bwe buwaganya ne Kampala bakiteekeko enjoy the boda rider tukole boti drivers Kampala versus drivers Cairo ate ko bana bafe ba riders bali ba drivers aba boda baffe n'aba taxi abamu bana ba ku weekend kituufu kikyamu weekend ng'obudde babujjeewa badereva bafa tebanabira ddala evidence eriwo nti babanaliza ku ebijaketi tebabyolezaako ddala ogugatto actually tebagoza ebyo byonna tulambule ekijaketi omanyi baneighbors baffe wano babayita batya ba kampu babayita batya abaliwo waliwo kampu site erinnya linvudde mutwe babayita ba tourist abatasula mu hoteli abasula mu kampu bali wano ku Soroti wano wetulekana bufulano gaba mweba neighbor bali bakuleetera pizza bali kumpi awo ba tourist abagagga ontegedde abava mu famire engagga bwe bajja mu Africa tebaagala kusula mu hoteli kubanga hoteli ziba zifaanira ddala ne gye bava kati baba banyumirwa campingi kati oyo mugamba enjoy the dirty boda n'agamba the guy was smelly obomuwadde the jacket I think I'd spent a year without washing it it's something to write back home about wamuzungu bwakiyita obomuwadde something to write back home about therefore ekyo tukirange bulanzi mukulu Kiwanda tulange bulanzi ba boda baffe ne mubaleka abasajja bakole emirimu but we can make them smarter I had that plan ngogenda bakola otya abaana be Makerere nze bena njalo kufuuka singako bonna abakava Makerere nga bagala kuyiga kutandika kukola nga njala kubavugwa piki ontegedde babera smart babera babamanyi mwe abawala mubera bamanyi nti oyo kampasa olokola besende zibaze kuba bakola nabali olubabera batandika okumpiringa nabo sate babuwozaako nga tubazikubako nga balabi ba kampasa batwalako abalenzi bonna n'abawala bonna omanyi omuntu akyasinza okukola ssente wano mu Uganda yo naafumba emmere ya mu bu 5 star we waffe wali ekasokoso naye ng'ali clean mama gundi ono ali abeera bwati bambeso wanitereko gundi naye banene abakungu bakola loosi naye bw'abeera bwatunga mukyafu tebalyayo bamama nakigumu aba sekasumbusa ng'akaana kali wali bwagira bwati bwakasiimuula bwakolaki bakola ssente mpitirivu nnyo okukira kuba neno ba ekasa VAT ate kankole nti ate eyo ye nature ya business mu Uganda okay kigwa mu kintu baddekeera nti oli ekijaketi bakiwanikako right home about ekijaketi kya yefufu ekifumuka okay twala okuyingira world report try me out twala okuyingira mawulire gaffe aga world report ya covid caution ngebeera in case you're asthmatic don't try bakibaterako in case you're asthmatic don't try them okay
ekirwadde ekya COVID-19 kikyagenda ddala mu maaso n'okuteeka ensi ku bunkenke nga bwe bwakeeredde olunaku lw'eggulo bwazibidde Uganda yazuddeyo abantu abalala abali mu 181 abafunye ekirwadde kya COVID-19 wabula Mukama Katonda yatusaasidde teri yafudde olunaku lwa ggulo kitegeeza nti omuwendo gukyali ku bantu 63. Ekikopo tukyakirina President yatuwa ekikopo bana Kampala era basinze mu Kampala kyentegeeza egamba Kampala you've taken the trophy. Abantu mbajukire bimale kugamba abaita backpackers. Bano bana abawa. The backpackers ababera abagagga abavundu. Abazo ne gundi bwe yajja yasula mba backpackers. Nani? Ne abantu bamanya nti yajja. Bill Gates. Bill Gates yasanga president mu nyonyi namugamba ndi president wa Uganda. Namugamba dealing in which ngensi Uganda tajuliangako kanaluza nti company ngana ibo aline iye dealing Microsoft kati nga yaluza nti bono dealing oba mutonto okosi kuvola ya tuvola abagaga ki president wa fasobola okugenda mu America nakyogere ekyo nadda abagaga kale president ye nawo ku lukalo lwa Africa ati boto mumanye mbuza nti am president of America nenzo kutamanya America ne president wa Norway Uganda nagamba nti wakasi bakaida bali abuza Samoa jujuzi wano siddanyo Samoa wetogeka ne Uganda wali wakasi obusajja ke yayongera wali atamanya Amini nga Amin of Uganda sia ngamba odiringa muki mutonto oba munjeyo niyabuza ngamba it's a country Eliyo asajja enkwata nga buba senkubuge bana Uganda garoza kivumo ate nawereka genda maaso tuzeeyo mu COVID report obuseko tuba tubujjako ne tudayo ne twambala face ey'abannamawulire genda maaso. Uganda kati eyina abantu abajjanjabwa COVID-19 1,674 omuwendo guneeno gweraliikirizaamuko okusinziira ku nnamba y'abasawo be tulina mu ggwanga kitegeeza nti bannayuganda twerwaneko tuleme kufuna cases ez'omuyiika okutuukiriza ekirooto ky'abali eri bakyeruppe bye balootanga ku nguudo za Africa ku streets buli wamu wogenda emirambo giwandagala gigudde gikoze gitya so bannange twerwaneko mu ggwanga erya Madagascar wazuulwa Habotonic abantu 2 oggulo baafudde bano bakafiirwa 225 abantu 10 Uganda yakafiirwa bameka 63 tugende n'eddagala lya Uganda tubaveeko president atusuubiza ndi very soon guno omwezi gujja nga tegunnagwako tusubireyo amawulire amalungi katusubire nti tebyajiiridde Makerere Makerere is just a main building awo tewali mulimu gukolebwawo yes it is naye katusubire nti empapula eziriko na accountability era sente za COVID-19 ezasondebwa tezajiiridde omwo ebingi ebyajiiriddeyo ate omuliro guba muliro abasajja mubaleke namwe bakoleko era enyo ofisio nga teyayidde Makerere ng'olina sente zebadde bakubanja oli byebiboga bibagamba Katonda yabaweereza we mubbira mugukozese anti kakati ofisi y'eggwanga teyayidde naye bwe yalaba nga bagenze mu lockdown bambi nga COVID-19 yakose agenda mu maaso n'okubanga anyinyitira kyekigambo ekituufu yasengula fayiro ez'enkizo n'azitwala mu main building ng'azikozesaayo ki kutereka main building fena tumanye kiriyo watiisa n'okutiisa bw'oyingira wali mu main building n'otandika okwambuka amadaala ago authority ogiwuliranga efuwoluwa awo kwe kugamba nti the university is in our hands abaana gye bali ewaka ate security welcome to the authority nengamba nti kanjira vakweri faculties emabbali n'emabbali atwaleko mu ya so munange naye byonna tujja kubiwulira no question about it. South Africa abantu 39 be bafudde Mukama Katonda akoze ebyekise Africa ekirabika ekirwadde kiwangudde tugende mu America okutwaliza wamu Africa yakafiirwa abantu omutwalo gumu nedda abantu emitwalo 3,14 mu 1,300 mu nsonga eno songa abantu akakadde kamu emitwalo 42 abantu emitwalo 3 tubakubaganye tutya wali ogenze mu Independence Night abantu emitwalo 3 malinga nga bebabeera wakati wano ne ate abo babeera bangi nnyo kuba neno wansi yonna babeera bajjuddeyo simanyi wenyinza bakugeraageranya abantu abo emitwalo 3 abafudde ku lukalu lwonna olwa Africa
bafudde mu ggwanga erya Peru lyokka. Spain naye efiiriddwa abali 3,000 tugezaako okulaba abagatta omuwendo. France nayo yafiiriddwa abantu yakafiirwa abantu abasoba mu 3,000. Eggwanga ddala kyeri lyakafiirwa abasoba. Bonsi zifudde emitwalo 3 ffe Africa yonna. Okay, twagala okuvaayo. America kyagenze kitya ne India. Mu ggwanga eri America 388 be bafudde olunaku lw'eggulo. Katubire tebaddeyo. Wabula ate Buyindi yekyali bubi 156. Oli omulala ali mu 1000. Brazil ye yalingamu naye yafiiriddwa 455. Okay, COVID tumuvuddeko. Tukugamba COVID gyali nze naziise mukulu waffe FX Kitaka. It's not a good experience. Era sikiwantu kirinva mu mutwe emirembe n'emirembe COVID aluma atta nga mikwano gye ab'ekyalo bali eri busuka kubo bali walampe bisenge balingiza. Tubagamba nti COVID tumwekuume n'aba mu ngalo all the time, put on your mask, kyekirala sanitize as many times as possible. Social distancing. Ne distance keeping olukosobola okubanga wewala ekirwadde kino. Okay, twagala okunyira mawulire gaffe agawano ku Salt agasukulumye nnyo eri asosire yagambye tutya. Tugenda kutandika n'ensonga y'amasinzizo, okuggulawo kw'amasinzizo. President Yoweri Kaguta Museveni ku lunaku lwa Sunday. Sunday mu Luganda kyeki? Sunday ennaku z'abazungu. Balaza. Baganda bakazooba simanyi kaki. Ndowooza kazooba yoyo. Olunaku olwa Sunday President Yoweri Muganda erinnya lyange kyobona litandika na single S. Amanya amaganda gatandika na double S. Nze lyange li South Africa ndi mukosa. Katikkiro Charles Muganda wa Nelson Mandela. Katikkiro Charles Peter Mayiga bw'olaba omusajja ow'empeewo akola statement bwetyo. I'm a South African. Lwaki sitoli mwerunga Mr. Matumbwe nze Katonda. Okay, President bw'atyo yakkiriza amasinzizo nate okuddamu okukakalabya era olunaku lw'eggulo abawerako bwe batyo batandise okubanga bakuŋŋaana okutendereza, okusinza, okwebaza, okusaba omutonzi n'ensonga endala ezikirako awo oba eziringa ezo. Naye omusumba Rosias Bugingo ayina bye yatangazizza ku kanisa eya House of Prayer. By the way, katumulire ekiyagambye. Kulembeza oggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga kibabadde baagala okusinga okuwulira y'enzugula y'amasinzizo, amasomero n'ekisaawe ky'ennyonyi. Omukulembeze w'eggwanga yategeeza nti amasinzizo gaakuggulwawo n'omuwendo ogutasukka gw'abantu 7 naye nga bagoberera ebiragiro birina okuba nga bitangira obutasaasaanya kirwadde. Prayers and fellowships whose numbers do not exceed 70 and by observing all the other SOPs. Wabula abalina amasinzizo n'abagoberezi bangi bo bakyalinze oba ng'oliawo omuwendo gusobola okweyongerako ogeza nga abalina ebifo ebinene we basobola okuba nga batuuza abakkiriza. Mu mboozi yaffe n'omusumba Rosias Bugingo ow'ekkanisa eya House of Prayer Ministries International ku Canaan asanyukidde ekyokuggula amasinzizo ne yeebaza omukulembeze w'eggwanga ewatali bukwakkulizo buliawo bwassiddwawo. Nze nasanyuse nnyo mu kisibo kino kye tulimu ekyennaku 42 Katonda yayanukudde ekitundu ky'essaala yaffe kyayanukuddwa kubanga kye twabadde twagala ekkanisa okuggulawo ate nebange eggulwawo nga tewali bukwakkulizo ebibadde biwandiikiddwa ne badde byogerwa nti abantu bajja ku downloadinga app bajja kuba amasimu obukwakkulizo tibwabaddewo bungi. Ku kyokuggula Canaan akombye okwebaza eriibwa agambye nti kijja kusoboka olw'omuwendo gw'abaweereza abangi ogwetaagisa. Nti Canaan side ya toilet washrooms ze zisinga obulungi ndooza mu ggwanga zitukula ziba zitemagana oba bisooto bingi ku Canaan oba nfuufu toilet ziba zitukula zitemagana. Abaana abaweereza Mukama abeewayo okubeera eyo bali wakati wa 5 ne 7. Bw'ogenda okugatta bali abaana abalongoosa washrooms n'ogattako abaana mbayise baana aba security gavumenti beetuwa ne be baatutrainingira ekikumi oba wakiyingidde mudda so nga ate tuli kanisa eri compliant tetumenya mateeka. Bayibuli egamba tugondera amateeka agafuga ensi. We obey the laws of the land.
agamba nti okusinziira ku bakungu Canaan Land esobola okubeera abantu abali mu kanaana nga beewadde amabanga ga mita 3 ekirungi era His Excellency agamba nti ebizimbe bireeta obuzibu kye tuba tuteeka okuba nga twewala ebizimbe naye ate ffe tetuli mu kizimbe tuli mu tent which tent ziyisa bulungi empewo tuli mu open space the 8.5 acres ziri mu open space so tubadde tuli ready okuggulawo with SOPs zonna awatali kusuulako n'emu naye era nga tuli ready okuggulawo to utilize the whole space naye olw'okuba nti ate tulina okugondera ekiragiro ky'obutasukka 7 wadde mita yaffe tugiteekaka wadde eka tugiteekako abantu 100 nga ya meters 1400 kati tulina okuba nga service tuzikola n'amagezi kyetwagala abantu bave waka bafune stampede nga balwana okuvaako ensanvu eyingira munda tetwagala abantu bave waka omukono gwa gavumenti ogw'amaanyi gubagumbulule nga babakubatiya gaasi oba n'ekibooko nga basusa obungi turn up your house of prayer without exaggerating at all tewaliyo lankyawo oba enkuba etonnye oba omusana gwaka ekka wansi w'abantu 2,000. Omusumba Bujinga agambye nti bakusigala ku mikutu gy'amawulire egya Salt Media okuli Salt FM ne Salt TV nga baweereza nga bwe kibadde bw'ati n'ategeeza nti Independence Night eyali ey'okubeera Namboole nayo yakubaawo nga bayita ku mikutu egya Salt Media. So ne tukola resolution abasumba n'abakadde b'ekkanisa nti ekirungi gavumenti si yetuganya okusaba ekitugaana ffenna okukuŋŋaana tukimanyi bakita COVID-19 so tuyimiriza enkuŋŋaana ezalankyawa ffe kati so si gavumenti ne tuyimiriza enkuŋŋaana za Sunday service ffe so si gavumenti olw'okuba we cannot handle so lankyawa services za Canaan zonna zigenda kubeeranga ku radio tugenda ku maintaininga status quo ffe twayimiriza olukuŋŋaana olwadde lulina okubeerawo mu October olujjuza Namboole ne balemera n'ebweru ate nga buli radio gy'oyita bateze Salt ne TV twaluyimiriza naye ekisiibo kino tugenda kubanga tuli wakati mu kisiibo era tukole Independence Night yaffe nga buli muntu ali we nga buli muntu ali ku mirimo gye Independence Night egenda kubaawo nga buli muntu emusanga gy'ali. Akubiriza abakkiriza obutalimbibwa kugenda Canaan Land mpaka nga bamaze okulangirira nti waggudwa. So ntegeeza abakkiriza tewabaawo alimba munne nti ku Canaan waliyo service kyaki baziguddewo naawe okimanyi nti n'emikwano gyo bokka boolina ku Canaan gwasabirayo basuke 10,000 kakati olw'ensanvu tunagitolako tutya. Yo ku Canaan Land abakkiriza olwategedde nti amasinzo gaggudwa bakedde kweyiwayo wabula ab'ebyokwerinda tebabaganyiza wadde okuyingira kubanga kimenya biragiro bya mukulembeze. Abantu bakedde wano omuli ababodaboda tubadde n'ababodaboda wano abadde wansi wa 23 abakedde nga bawulira balina ennyonta okujja okusinkana omusumba waabwe wano basabe era bo bakedde wano nga be bamu abamanyi nti bebe 7 abagenda okusooka nga pulezidenti bwe yagambye naye kyamukisa mubi nti batuuse ng'ate tetunafuna odo okuva abakulu eraga nti wano wagguddwa. Badde nze kusaba abw'enkola y'omukulembeze gwanga yogedde nga guddawo amakyaki abantu 7 balina kuyingira mu kyaki kyenkoze nkedde nsookeyo mu kyaki 7 tebanawera. Bekusakidwa tumwebaze Godfrey ku lwa Salt TV Omunyo. Concept ya nze mbadde nkedde awo boolesa obuzibu abantu babeera balina kusulayo okubeera mu 7 abagenda okubanga basaba tekisoboka na kusoboka naye tugamba nti twebazizza omusumba Aloysius Bujingo kubanga kanisa ya Kristo nene yagambye nti mwebale nnyo kuba nti mwaguddewo ekkanisa etandike ogenda maaso era amakanisa mangi agataweza abantu 7 bantu 8 bantu 15 bantu 3 yagambye tegalina buzibu naye ate kati waliwo yambuuzizza ekirala nti waliwo abasabira mu nyumba mayumba gaabwe nga 70 babeera crowded nga agamba nti basically efiga ekintu kya namba kyavudde wa kubanga waliwo basubira mu kalumu katono
nga kandi badde katwala abantu 2 nenga bali batano atumugambi kichachi abantu 7 bano bona abali less than 70 yagambye tebalina buzibu problem statement jokoze kwe kuba nti wayinza obutabawo social distancing nga batono yes anyway aligambye agaseeko ndi SOPs n'ogobererwa kati banene abakuŋŋaana bennyini be balina okwekolamu omulimu balabe tuli bantu 30 mu karuumu kano twewadde tutya ebbanga naye president Yoweri Kaguta Museveni ensonga eno nsaba girowoozeeko bw'ati kuba mwakafaananyi mu lutikko nga mulimu abantu 7 of course ensanvu be babadde basaba babadde babeera ne Sunday services zibadde nga Sunday services nga bali ku byabwe kubanga fena tumanyi naye nga bw'ogatta abaliwo bw'ogatta abaliwo abayimba abafamire abaki ebadde already abantu ensanvu babadde bawera naye ng'okimanyi nti abantu abasinga kakati bagenda kwesonyiwa ebyokusaba mu Uganda mulimu tendensi ey'obutaleka bankwatako mabega tukigereza mu services eza bulijjo eza gavumenti nze bwe mba ndi musawo mu ddwaliro tewali ngeri gye nsobola kugamba nti leero dokita yazze agenda kulaba abantu 15 nga nze ninako abalwadde 7 nenjagala mbumbale bali 15 mbeere fair kitegeeza nti nsooka nabange 7 namba esigadde balyoke bakole ki batopinge up so tulina abaweereza ba Katonda nga tebagenda kugumiikiriza bo bantu baabwe butakuŋŋaana ng'ojja kwekanganga nga bw'abala famire yokka abaana bonna abamwetoolodde bazaala already bali mu bantu nga 25 ne bana abamukwatako 25 ku 3 kati kitegeeza nti indirectly tugenda kuleeta kye bayita corruption oba enguzi mu masinzizo nja kuba neetaaga okugula Asha aterekera akatebe kijja kubeerayo ampiseewo ku layini ensanvu bantu batono kye tubatugamba kyokka naye nga tugamba nti Musumba yasazeewo ebya House of Prime Ministers International bijja kusigala ku radio okusaba kujja kubeera ku radio paka akakwakulizo ak'abantu ensanvu lwekanagibwako bwe kanaaba nkagiddwako okusaba kujja kubanga kuyinza okugenda mu maaso okubeera ekanani naye as the things stand right now ensanvu tuna bwe tugijyamu bw'ogamba nti abapasita kantu kubalire bapasita ba House of Prime Ministers International bali Omusumba Aloysius Bujingo, Omusumba Kayizi, Omusumba Mutawe, Omusumba Serwadda, Omusumba GW. Shire bantu batano basumba batano family boleta family yaabwe nogamba abantu bana bo bawadde obera mu bantu 25 wano mu Uganda tulina family y'abantu 5 bawa abantu 8 kugamba kyoba tekisoboka olwali ngambi abaana bambasigala kati olaba bo basigala waka ne madamu alina okujja mu kyaki abantu 6 kakati abantu bano 6 Omusumba alinako mukwano gwe omukyala alinako mukwano gwe gwagala okuyisaawo n'abaana balinako mikwano gyabwe abagenda okuyitawo ekyache bayajudde Asha naye alinako omuntu we gwalina kyache bayakubiyeko dda bwe tutu so wetubanga tonawo isa kigere ensanvu lyawedde pulani erwanyisa enguzi mu ggwanga nga tetwagala ingire mu church mwami Senkubuga abantu bagenda bookinganga abantu bano for churches ezisobola okujja mu system eno Omusumba yakisanyukidde nnyo kubanga ddala ogendeyo ng'omusumba gyali n'alima essanje yes nga oluusi abantu bajja ku Sunday naye nga oluusi fellowship aba buli lunaku babeera 15 fine mufune social distancing mugende maaso tubagamba tugenda kubanga atuumulamu katono bwe tudda tugenda kubona key changes in the school calendar ogenda kubanga ozitegeera olupapula luno olwa Daily Monitor ziri tuwadde tugenda kubanga tuwulira ebyo n'ebirala bingi kubanga ne ono bwino naye yamaze dda okufuluma tukomawo tovaawo Vision Femunyo.
tukyakubuzaako nate nga tugamba nti mukama yebazibwe abukeseza budde butiisatiisa ebweru naye gwe tugamba nti bwobanga oli mukozi yoteeka okufuna engeri gyosobola okubanga olwanyisa weather nobanga obanga ogisikulumyeko omuntu akulakulanye awo tumutegerera nga weather tekyamufuga naye ngaasobola okugifuga okugjako ng'esaatuuse nefuuka tsunami nefuuka amataba naye nga si mataba nkuba bukuba funa umbrella nkuba bufuna funa raincoat nkuba bufuna funa gumboot bino byonna ebintu obigatta ku mwezi ogenda okwambala engatto zo zoyambala bulijjo n'otozambala noyambala engatto empanvu raincoat n'ogyesabika n'okwata mbuleerayo abazungu bwetwe bakola ya in ya out ate ekisinga okwewunyisa eri abazungu abatambula mu sama naye ate ekisinga okunyuma obudde bwe tusinga okutya abazungu ate mu bwe bakolera sente obudde obunyogoga when everybody is hiding and hibernating bo bavaayo ne bakola kubona obwongo bwoba mu winter obwongo buba bukola nnyo nga bwekitegeera daba mipiira gyokka wandirowooziza nti musama bwe bandi balegi bagisambira bagisambira mu bunnyogovu sama nabo ne bagendako mu kolide akasana ne baka enjoyinga ne babeera nga bali a class above the ordinary. Okay, Fede tuyinza empapula z'amawulire okujja nga eri eggulire ekkulu lyolowooza nti mugaffe tulireseeyo mpozi ababaka baffe tebanategeera bulungi bikwatagana ne kino tusobola okubalaba ababaka baffe kubanga bikwatagana ababaka baffe tebanategeera bulungi ensonga zinene ez'abaana ez'okusoma naye ate Daily Monitor afulumya ekyolunaku olwaleero ye bw'ati agamba nti enkyukakyuka ez'enkizo ku kalenda ey'ebyensoma lwero oluganda olutuufu. As candidate classes prepare to return to sit for exams, Education Ministry says academic year for the rest will spill into 2021. Okay. This is a vital gulire lyankizo. Mbadde nsaba olibikule ku katono. Peji yakumeka. Peji yakuna ogezeeko okulisunsulamu mpola. Ekisinze okweraliikirira abazadde abayizi ne bannannyini masomero z'ennaku z'omwezi amasomero gano kwe galina okuggulibwa naye zaayogeddwa kaakati olunaku olwa Sunday President Yoweri Kaguta Museveni ekyo yakyogerako naye kaakati bagamba nti ekitaayogeddwako olusoma lunene bwe luba lutandise yeddi taamu ey'okusatu bwerina okutandika ate ddi abali mu bibiina ebyo byakamalirizo ba candidate classes lwe banaatuula ebigezo ebyakamalirizo. Ekigambo ekitibwa bureaucracy kikulu nnyo. Katulaba kyekimenya abantu. Tusoma taamu bbiri. Kati taamu eyasooka yaggwako katugenda mu second term. Third term Who says? Basome busomi. You skip the second term, mutandike third term, embugambe third term ya miezi 2, ya miezi 3, mwe muli exams. Must be seriously. Abantu bateko kugamba nti katugende ate kati mu second term. Olwakuba kwaliko fees ezigenderako. Ekintu bwe kiba national. Yes, ate kati a semester system ebeera ya miezi sena. Ontegedde. Term system eba ya miezi 3. Kati bo babale bagambe bugambi ti abaana baddeyo okusoma babata ku Christmas basuubira president okwogera babata ku Christmas ne baddayo ne bamalako kyebabadde basuubira nali mugati second term ate third term for what nedda ministry linasoboza okubanga ebituwa anti kye abantu bajje ekigambo term mu mutwe eno cross program nze era nabadde manyi nti tebagenda kubata nti bwe baddayo kaakati ne Christmas bagiriirayo babadde bali awaka emmere buli institution yonna ey'eggwanga ebeera n'amateeka kwetambulira omuntu yenna tewali muntu alina lukusa kulowooza nga ye n'akola conclusive decision wateeka okubaawo okwebuuza ku kati babadde bateesa ebbanga lyonna bateesa ku ekyo ky'oba obavunaana are you saying nti bagenda kuteesa kati bakimanyi ky'oba obavunaana munyize panic button okweraliikirira kuno kw'abaana kw'abannannyini masomero nze mbadde mbagamba bwendi ekisooka kye mbadde mubuuza kiwedde 15 which is about 3 months from now abaana baddayo 3 weeks abaana baddayo
munonye school fees abaana baddeyo ku ssomero bana bate bana kuddayo bajja kubanga program yonna eteredde baali bagituwadde luli esooka ndi bajja kuddayo nga 21 olwajjo lwetwagamba tubawumulenga bwe bati ng'ebigezo babikola mu Apple mbadde nkayanya nnyo lwaki baagala ttaamu ne manya nti kuliko fees ezigenderako bwe batateekamu ttaamu tuba tubabbye ab'amasomero ne bagamba katugenda ttaamu emu tusasula lumu tuba tubabbye kale ttaamu bagituwe nti eggwako mu January yenna December ttaamu enda kuggwako nga December 24 abaana baddeeka ttaamu ekweyo nga December 23 abaana baddeeka bali Christmas n'omwaka baguddemu baddeyo immediately bino bibale bagamba basome paka April for what mukyuse sisi mubuuze ebibuuzo ebyanguko yunebwe bayetaaga kasi nze senga nze mbadde minister kati abaana bade bagenda mu registration anti sente abaana babadde bagenda mu third term ne registration era ebigezo babadde babikola baveeyo nga 26 nga babimaze you change the exams kuliko amasomero ga gavumenti erina okusupportinga abaana baago gavumenti eba nayo erina kuduka kusaba ssente oba eggwanga lino ndinde nziremu ndisabemu bannayuganda oba eggwanga lino nziremu ndisabemu kino kyangu abaana babadde baddayo senga abadde nze abaana babadde baddayo ne basoma nenga bagenda ne registration fees eza UNEB ekolenga esulayo ekule mu shifts eba registering bonna bamale abaana eba registering n'abatanasasula owulira kyegamba owulira nze senga abadde nga nze president n'abatanasasula UNEB fees actually contribution ya government nga bwe yamba abasomesa bwe tuyamba abataxi bwe yamba abaki yani badde yamba aba students bonna across the country nesasulira ba candidates bonna UNEB registration fees ndolutalo mwaka gwa lutalo if it was me nganze tudde mutebe nene abaana bonna nandisabye bwe basina sente sabe bitongole byensi yonna munyame sasulira abaana registration ya UNEB ne bagisasula bagenda nayo tusula tu registering ate ukiba kyangu because everybody ali buli candidate wo ali registered mu November nga December nga lumu ebigezo nga bitandika zandigezo kwera nga 25 24 nga mbimazeeyo ng'omwaka guteredde abaana babadde mu senior 3 bayita buyisi ne bagenda mu senior eyokuna netwokabo tubapakira ebya senior 3 nebya senior 4 covid mumazi ekirooto kyo nnyo naye tulina abakulembeze abawerako abamu era babeera n'ebirooto ebirungi ng'ebibyo naye bwe batuula mu ofiisi oba ofiisi abazisookamu baziteekamu biki mubeera abajerega waliwo omwana twatambula na Afrigo band ne tugenda e London we had a very good tour ontegedde nenga omwana omwatunyumiza nti yasanga yali mulenzi muto bamuyitanga Kalungi teyasanga abazinyi abakadde mu bandi ya Afrigo mbunazina bulungi nnyo nga yakajja wiiki esooka mbune bamusanga abasanga beesiba ebikoyi byabagenda Firigo bakufuye bebali okomye kwezo onoleeta wana akajanja n'agaana okutya era bagenda okugenda Afrigo yatwala dansa nga yeye kati ne mu ministry ebira yaba bagamba webale kujjana lugezigezi ndoweza gwosoose ewawo olutuuka baba kwesunga kubanga era nekya kola bibyo obimalirize baba bajja kunyiga tojja kumalako awo mpozi ng'ogenda siba mu public abantu tobamala mu maanyi ogenda mu kampani abantu ne bakujerega ne bagamba totulira ku lugezigezi gwosoose tulamu ey'entebe nga twalaba dda emmotoka gwosoose ogivuga totya do what is right and do it well njagala tubala abantu be basiimye okubanga abakoledde mu gavumenti yaffe eya Uganda ombuliro babadde nga tebasiiba mu kamera nga bagamba dad President Museveni bono bala babeera basatira ojja kusoma enkyukakyuka mu kalenda y'essomero mu lupapula lwa Daily Monitor ekizimbe bakikomezaawo Muyonga. This is pathetic. Agambye kyetaagisa emyaka 3 okukizaawo kino kyolaba Muyonga
bati mu myaka esatu bajja kubanga bacelebrating naye mulimu ekinyuma Makerere University ekizimbe kino we kikwatidde omuliro babadde bagenda mu maaso n'okuginoonyerezaako ku butya bwe basaasanya ensimbi ez'omwaka ogw'ebyembalirira oguwedde okusinziira ku Profesa Nawangwe. Babadde banoonyereza naye ng'ajjukira nti ofiisi ya finance yayidde. September 22 1970 wano musajja ayitibwa pa Mike yakyalako ono mu Uganda n'atufuutuula ng'emmotoka zimuyita ku lubuto ng'atekawo mukono lole n'agigaana okutambula lwe yajja wano pa Mike abamuliwo bamutegeera. First Uganda to own a school, Baba Sakari Ali Jabu is believed to be the first Ugandan to establish and own a school as a single individual. Jabu started Nyariro Primary School in Koboko, West Nile. Sikiriza nti kino kituufu. First school naye agawa ne Buganda gaali ga government gonna kiyinza okuba ekituufu. Omusajja wuno yatemako omuwala omutwe yabuzi yalimba poliisi natta n'abalala bangi naye omuntu ono ayinza oba nga aliko waya problem. Yawunga omanyi omusaayi gw'omuntu musaayi n'emyaka gy'atenga Mukama waffe kyava agamba omuntu omusaayi gwa Muganda ogunkaabirira uli wansi mu ttaka. So kyangu nnyo okulowooza nti ogenda kutta omuntu naye ate bw'omaliriza okumutta omusaayi ogwo guzitowa. Oli mutuufu. Yola nti abatta abantu babasanga n'engoye mu mmotoka nga yazize engoye z'omusaayi n'aziteeka mu mmotoka nogamba lwaki yasudde ewalala bamusanga n'ekiso ng'akyali nakyo ayagala okutta muntu munne. Federa kikugambye omusaayi gw'omuntu guzitowa ate gukukaabirira ate gwogera and loudly. Genda kugulira ddala. Waneno bagenze maaso ne bagamba mu Daily Monitor afulumye ekyawunaku olwaleero nti okulondoola ensonga ya COVID-19 gavumenti erabikanga ensonga eno egiyinze. Tunuulira waneeno ekifaananyi kye bakuwadde kino kya mu kibuga Kampala. Kimala ekyo. Kamyufu ka NRM President Yoweri Kaguta Museveni bw'atyo yatutegeezezza nti akamyufu ka NRM kali scientific nnyo kali kakusimba naye abakoleramu effujjo bajja kuvunaanibwa. Kazimba wuno avuddeyo n'agamba President Museveni titukwegayidde mukama waffe abantu 7 wabajjeewa Your Excellency abantu 7 munnamirembe tusobola bayinza okwespacinga bulungi lubaga kyekimu n'agamba tukwegayirire ye Musuma yagambye 14 anti kati tunula wano be bajja ku eka enamba kati tunula wano teri agenda kola ki ku replacing kati eno bogatako eno ng'ofuna ki 70 Museveni ne Bishop Kazimba bwato yagambye ago tukavuddemu olw'obudde tutwalanga kaguddeyo twagala okuyingira olupapula lwa Ono Bwino omuntu ogamba kuti agisomeje giri ku front page gyonna mufulirizo. Ono Bwino bwatyo awandiise emboozi ennyuvu agambye nti olutalo lwa Bobi Wine ne Kibalama ebyama ku bya bwongo ebyama ku kuba bwongo ababalira NUP n'emitego egikanze NRM ku Kibalama bebakuleetedde wano. Kituufu kamiliyoni yalidde ssente za Salimu Sale akube Bobi Wine. Bannange Mukamuzaata ayagala kunoba omusajja nvuma ankuba empi okusooza n'okusamba birimu ebikolimo bya Kenzo zange muno. Omulogo wa Museveni ayingidde eggwanga okuva e Tanzania nga mukambwe abanja ezange ojja kuzisasula. Yalogera Museveni akalulu ate era zenga yamulogera kaluwa akakinche kinana mukaaga akukalika mundu banja bagamba balwana olutalo olwo nti bali balogo ate zezi ne baluwa nga yase ebyama biri muno mundu ojja bisanga. Sebo tuwowe tuliira abanene abagwa mu kamyufu batabuse nadduli bamugobye ku State House obubbi mu Buganda Land Board. Kituufu waliwo abakungu abagabana obukadde abagabana obukadde 2 buli omu buli wiiki. Neti ekintu kyongole kintu kyabwe kintu kyabwe Buganda Land Board kintu kyabwe kyandibadde kintu kyaffe ng'Abaganda ne ffe abamu tebatukubira bigambo kintu kyabwe katusabe nti Ssaabasajja Kabaka munake mumuwaayo.
abonna kuzino Anti, ali ekintu kya munne nakimala ulira disente z'abasomesa zonna bilioni 2 bazibye bana abasomesa baweeko wakiri yadde mwami Muyingo teyafuna anti kati aba bakulu bobaba ekintu kyammwe naye wakirize kabaka waffe mumujjukire naye mumweyoko anti kakati olabe ekyo kyoyogedde kyekitegeeza tubeegayiridde kyoyogedde omanyi kyekitegeeza kabaka omwavu tanyuma twagala kabaka waffe nga mugagga ng'anyirira n'agenda n'akyalira ab'ekenya ne bagamba nti mu China afuna akasusuwe kaba akanyirira era kaafuna ekyokulya naye ekyo kyogamba okuwanga mu China okuwasa abasajja kifaanagana naye mugamba nti oyo photoshop yo mu China eri face nangira face si eyiyo face nangira ya mu lubiri aba Buganda Land Board buli muntu abamanyi mubye naye tubadde tubasaba ye wakiriisa abasajja n'omulangira wasajja mubaweeyo ku kasente ekyo kifaanagana nga ggwe okutambula n'obukadde 7 n'ogenda bali mu ofiisi y'omukasonda n'otwala ebbaasa n'agamba zivudde mu nsawo yoti zaani kuleetedde olyeko nganzijewoza soroti yoza soroti musumba ne mutwali amala kulajjana nagamba ne tugule kulapeera empya ono bwino agenze maaso n'agamba nti jjajja yaloga maama abeere n'olubuto okumala emyaka 9 bino bitiisa engeri y'okutta omuntu n'okwetuga gye bireeta ekikolimo mu famire n'abazzukulu owulidde eby'omutwe gw'omwana biri mu genero w'amagye omukazi gwe balumiriza okulagira okutwalira akadaga omutwe gw'omuntu ku palamenti bamwogeza tubagamba nti bambeka basatira lwabiwala ebikesi Kagame byayungudde ku kalulu ka Uganda tebajja kusobola bwabanga Kagame ayungudde abawala abanyarwanda bajje wano batumaze abasajja b'e Uganda wano basatira nga balabye omuwala omunyarwanda abatanda kugamba kyakugamba nga wakimuwadde dda tugenda kuba nga tumulamu ne basatira kati ebimanyi n'Olufalansa eryasatira ku bisanja tumulamu katono ddala bwe tudda tugenda kuba nga tuwulira ate ebirala ebikwata ku nsonga nnyingi tukomawo.